okugwa mu kategori y'abano ono mukwano gwani Joviana oyina okugogwa mu kategori y'aba Joviana yennyo wano just o simpase Miss Damamu how comes okubanga yegwe Miss Damamu olina okugogwa Miss oyina gye wabujja bavumye nnyo buli kibi kyonna ekindi ku mubiri bakinvumye wabadde oyagala bakuvume nga bakugamba oli mulungi wabadde oyagala bakuvume nga bakugamba oyina empisa bayina kukuvuma nga bakukakanya okwo kwe bayita okuyomba abantu abayomba tebogera birungi oli mbu bannange bavumye nnyo buli kibi kyennyina ne bakinvuma wabadde oyagala bakuvuma ebirungi kaaba okole audio zogo okaaba ngaoyogera ebintu ebirina amagezi yuyo omuntu gwabadde okubira simanyi ttimu bayabadde balista ttimu omunyumize engeri mmaddo gyakulumizaamu waki mwabadde mubiteeka ku TikTok kati oli mu kukaaba osiiga ekifaananyi mbu mmaddo mubi mbugwe mulungi mbu mmaddo waffe ayinayo abantu be mbu sukali yali tamutwala waffe watuma madde wamwe nakwata n'omwana oba yamugjayo wamwe n'abeera nabo kuba nze nalabanga omwana nga mmadda amupostinga bekwata mu nviiri amusibisiza obuviiri siyo yomwana yali ayonka ekigalo waki wali otuma madde wamwe ng'omanyi muli ku content ani yagamba nti buli muntu wano ku media nga muzanya content abeera mukwano gwo yino mubulira ebyamabyo ekikulu temuyina mizi bwe buzibu bwe mulina mutijja nnyo we wakona kwa ne madoka content olo nafuka muganda nafuka buli kimu notuka no mtu mewamwe genda ke waka genda gigendo jeyo mwana wango bere kona yoli na ye Christmas ka kuvume mado sidi inbox mi ompe bisinga wo mukala kati njagala mukala kati afuka strong woman kwenu apu ngo muntu encha ne bwana jana amuvuma tagenda kudda muyingira bo box bwa bantu nga ye ka bise bye kisibu Checha ali chikulesa zanda kulaivu yo okutula ganti ogude mu mukwano ne zanda bwoba wali toyagala kokesa mado Checha ali chikuleta sazanda kulaivu yo mu bwangu bwangu mwakecha wano omuntu amangwa gonoteka omuntu omulala